Basically tukwanirizaako mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Mampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxwell Junior oliwaddemu okuba nti osubscribing nga mwana wa mama tuba nti tutambula ffenna mu time zonna olunaku lwaleero tukuleetedde Ghetto Gladiator era Bad Bobi Wine ku concert ye gye yayise ensasage online concert ensasage ya East ensasage ya online musajja mukulu gwe bayita His Excellency Ghetto Gladiator yamekinze omuzimu gwa Bad Moses Radio kuba nti musanyufu yonna gye guli. Bad Bobi Wine yakoze ekyetabu Bad Bobi Wine yasetinze trend buli muntu gyalina okuba nti yakwata Bobi Wine mu kuba nti asanyusa abawagizi be ku internet. Omusajja ono yakute oluyimba lwa Moses Radio lwe bayita nkwagala naye mukwano nkwagala nyo something like that and yalukute anaba nti alukuba ku live instrument kyabadde so bloody kyabadde kyamaanyi Uganda yonna yewunikiridde okuba nti the Ghetto Gladiator ne mu biseera ebizibu thinking about lichaliwe gwe bayita Moses Radio era nga kino kyawawaziza amatu g'abantu kugatta n'okuba nti kigusanyusa omuzimu gwa Moses Radio era nga mama wa Moses Radio yagambye nti Bobi Wine yakoze simanyi oba Moze wange gyali tasatira busatizi agamba nti Moze wange gyali yonna musanyufu olw'okuba nti kyaliwe yali nfanfe. Bad Bobi Wine yavudde n'aba nti amulowoozako ku concert ye n'aba nti ayimba ennyimba ze ez'ettabu ennyo era nga kampi ya Good Life Team Grady and Wizo abaana abo batandise okuba nti batambuza buklipu babusalamuko gata naffe waneno tugenda kuba nti tubukutuusaako live loud and clear obere nga olaba musajja mukulu Bobi Wine nga akuba endongo. Nnyimba nno eza Moses Radio si nnyangu za kuyimba mulaba abayimbi bangi nga bazimba nga bafulatinga naye ate kikwewuunyisa okuba nti musajja mukulu gwe bayita Bad Bobi Wine bwe yali gituddemu eyo tracker yagikubye to the extent in that ngwezi okulowooza oluyimba lwa Eli Wamalo obanga lulwe yennyini yalweyimbira. Bad Bobi Wine agenda nga atulaga ebyafaayo agenda nga atulaga nti yes twali tumugamba nti musical tamanyi naye ng'ate musajja wa tabu njo. Bobi Wine yakoze ebyafaayo kuba nti ye muyimbi yakasooka okukola online concert neba nti ejjuza ng'agikuba to the maximum yafunye 28k viewers 29k live views agwe saasira kati omuntu yabadde yagirabye Afra n'abasigaddewo. That means nti Bobi Wine yasetinze record naye ate kigana kuba nti ate naye waliwo bitonotono ebyagenze obutali bulungi naye ate bingi nnyo ebyagenze obulungi. So nolwekyo Bobi Wine we say thank you for entertaining the Republic of Uganda for the years and years webali kuba nti ojukira Moses Radio ne mu mbeera enzibu wadde nga yatova ku maaso kati giri myaka 2 tugenda mu 3 naye ate kigana kuba nti blood waffe oyo omujjukira kyabadde kya tabu nnyo n'obutafulatinga akyalaze nti mutuufu oluyimba lwoyimba olumanyi. Musajja wange producer nkusaba ompe Bobi Wine nga aperforming oluyimba luno then tukomewo mpolampola bafaani baffe basooke balebere nti balaba system bwetambula bino n'ebirala birinde wano. Waliwo eno gye tutuula simanyi obuzibu bw'ensi eno buli omu abumanyi watannabumanya kkiriza olinga omuzibe buli omu abumanyi atannabumanya kkiriza olinga omuzibe. Waliwo eno gye tubeera ewatuula abakulu ngamba eno gye tutuula ewabeera abakulu begalibera lubiya pulo. Yeah man, still I want to celebrate a legend. Kubira yakaimba ka radio kamo. And this goes out to all the fans and friends of radio. Artists never die. Music never dies. Live forever. Yeah.
Sao beri betuse omuliro koye okundaba onyambanga mukwano n'ongamba ninoonya ekyokola wiruli kyangu wulira nkoye nga n'omutima tegukyandiko onyambanga mukwano n'ongamba ninoonya ekyokola kubanga nkuwaana enjagala miveko ebyokulinda ng'omuntu gwe sikwasa ekingumya nesigala nga nindaba kuba obulamu bwange buli eyo gyosula naye mukwano kulira nkwagala kulira nkwagala nyonyo bantu balina emipango babeera bakugamba nti ndi muzi wa misango mazima ekibatawanya obwongo babeera bagala kubeera bubuli abantu balina emipango babeera bakugamba nti ndi muzi wa misango kibatawanya obwongo nabeera bagala kubeera bubuli ikuwa nejagala mbibeko ebyokulinda ng'omuntu gwe sikwasa ekingumya nesigala nga ninda bakuba obulamu bwange buli eyo gyosula naye mukwano Katonda yatwalawo obudde n'akunganya obulungi bwonna n'abumbawumba n'abugatta bwonna n'abuteeka mu ggwe. Katonda yatwalawo obudde n'akunganya obulungi bwonna n'abumbawumba n'abugatta n'abuteeka mu ggwe. Zinkuwa nejagala mbibeko ebyokulinda ng'omuntu gwe sikwasa ekingumya nesigala nga nindaba kuba obulamu bwange buli eyo gyosula. Rest in peace soldier. Omulamirembe ekyali wange ffe tukyafayita lazima paka last. Yeah man.